Police ne tujawula yawulamu obukundi kundi SID, SIU, SOP, byechebyo. What is that? Abazungu batekerawo police. It is simple. Special branch, CID, traffic, operations. Olero department ziringa 10. Bulemu avuya buvuya bulemu ayomba na munne. Tuli kuki? Kadinza akavuyo kamwe kabale semu. Oba munsinga, oba temunsinga, sijja kuddamu kukola. Kale mujje mu mpalule. Muntu alina lufeenya kirumira ayogedde. Kubanga lufeenya mukubireyo bantu mboko. Ne bavunda ebigere. Omusajja yavunda ebigere wano meya weka Mwenge. Paka manawule bamukwata ku bifaananyi. Nemwekangabiriza. Kakati ngate mwevunana. Nze order zempa zibere mfu. Oba ni mufu, lwaki mumpo buvunanyizibu. Mwandola mu district. Semba yali mu Uganda. Saba kayanya. Abana bange basigala wano tebanda bako. Nebelikiriza tato obera wati mbere ebusoga. Saba nyega. Neyo tekiba malira. Era nemusanga munondola. Nabakola ki? Ani amanja mu police. Muvuge motoka nnungi. Musula ku Ntebe road. Mwina amayumba gatunulanga abantu. Saite muzijjawo basebo. Police ne fananeje waliwo abagamba. Mukolemba gundi mwana wa gundi yaletebwa gundi abo si bantu tebalina misango. Kirumira tumunonyerezeko. Munonyerezako obujulizi wababula. Ayogedde. Oyo ayogera nnyo. Magala nkole ki? Mbega Yesu. Nze siri Yesu. Nze bwetako musango newozaako. Nze siri Yesu. Yesu yakkiriza ne bamusalira nga tawozezza. Tugenda kuwoza nno ssebo. Ate bujja kutoloba. Ate bwe mulane mu luloko obujulizi obunkwatira ddala. Mugenda kundiyirira. Koti proceed yeno. Njayizo kichallenjinga. Newunyiza. Juzi nga muleso omujulizi. Gwe sirabangako. N'agamba namukuba omwaka oguwedde. Kondi Kampala nga ndi Buyende. Talina report gye yantaddeko gye yanziguddeko. Mwegendereze ebikola by'etiisatiisa abasirikale. Abasirikale abamu si banaku. Nti ali awo munaku muwejjere yaveeyo mambuka anoonya kyakulya. Nedda. Nze siri muwejjere nze nina wembeera nze kirumira. Babayo omuntu enanvula n'olukumirwa jjalo nsabe. Ebikooti. Ebbaluwa yange mugimpe. Eraga nti mungobye. Tabuteekakola mutesi nti mumpumuzza. Muwandike nti mungobye. With the disgrace. Kuba kye kigendererwa kyammwe. Mulyoke mundabe. Ngenda mu politics. Era politics gwe ngenda mu. Wabya bufuzi byakubbinkana bwe mu P. Ekifo kyonna ekifolinga vacant right now. Oba MP afudde. Oba MP omugobye byabiwandiika abantu bazunga n'ebiwandiiko bali bayitirivu. Abeeyiyo bweyiya. Oba yabba bululu. Wonna mu ggwanga lino oli MP yennaagwa. Ngenda kujja nesimbe oba ggulu oba katakwi oba wa. Ngenda kwesimba watepite mu independent. Kasoke male bino. Police malije biseera. Empa mitwalo 6. Ndi musajja muyivu. Mbeera Buyende. Ndabika mubi. Eri mu nsiko gye mwambeeza. Mbeera bulungi. Ndya bulungi, nsula bulungi. Expense y'okubeera Buyende eri very high. Ko mwagala nneme kuwulizibwa. Teri kamera. Teri kino. Omuntu bwakola erinnya alikola omulundi gumu. Mwagala disaanyaawo. Sijja kukkiriza kulisaanyaawo. Kangendeko mu kitongole. President batampadde buli mulala. Ne baba kumpadde military nja kukola. Kwa military n'ensimbu. Towulira buvuyo buno. Ate babbye, ate bino, ate kifeesi, ate sobi, ate kitatta. Kati police beeramu ekya kitatta. Kitatta oyo natandika okumunoonyerezaako. 210. Abakalonkingira wali ku Martin Road. 210. Naye nga banne mulonkiza akantu kano. Akantu kano kakutwetera obutawaana. Nani? Kitatta. Bamusibe. Era njagenda mu military. Kole statement. Kitatta mumanyi. Yakuba abantu nga ndaba. Abaana ba Century, aba Safe Border. Mu kibuga mulimu obubiina obweteekamu oba boda butalwana. Safe Border balina application ku internet. Bamuvubuka bampisa. Babala obujaketi, balina enkofiira zaabwe, balina office, ne mubakuba. Century ne beeyawula ku bali. Waliwo Kampala Metropolitan Boda Association. Waliwo Kamba.
tumanya Kampala biki obubinda bino ne bungi nnyo KCC negamba tulongose border industry efujje kyo tanakole efujje nga police eraba bakuba abantu wano wande wakaliga pikirezo chebwa police nesobera abasirikale nga pretendinga omulimu gw'ekisirikale gufuuse kwa pretense. You can't talk about some criminals are too big, they are informants. A few people bakujjako fefe fabatono fe abayina obumalivu fe tubagambako. They point you in the eye and they say you are wrong 100%. Tereza oba Tereza ntekako ekisango nze newunya police emisango gyegyeteka ku bantu 207 nali ku CPS nga ndi police constable nali Mbega nalaba n'amaaso gange nga driver owa Honorable Donga Oto bali mmotoka yemu ne Honorable Lukwago nga kyakikira Kampala Central waliwo campaign gye bali bayita Hands Off Kampala wali akavuye na Kasero emmotoka yava ku Shell Capital nga tebaagala egende side za Radio 1 ne baji blocking a side nemenya neta ku High Court ne bakwata driver ne bacharginga ba passengers aba Honorable Dogoto Honorable Lukwago ne bacharginga okumenya amateka g'ebidduka ba passenger bwe namanya nti police twasoma nnyo kale twasoma police tuli bayivu mucharginga mutye musabaze nti namenya amateka ga traffic omusabaze Maloza tetutegeera fabamu 2 nali mu police njiruddemu nze bayido nyine myaka 3 mweki kati muleeta obuzibu mugerageranya emyaka gyange n'okutegeera kwange Maloza Sulemani agenda ogezi wala amaze kweza myaka 10 omugezi abeera mugezi azalewa mugezi nze ndi mugezi ndi mumalirivu sitya komera sitya kufa sitya bigambo sitya mbeera nze sitya mbeera obo nsiba obo nkuba miggo nze ntaana yange namadobala gaweyisiza mukyale waffe empambire entaana yange buli mutomuka mbanziikanga wano mu muyembe wansi w'ekisiikirize embeera awo mpowe kubanga essaawa natambulira mu matigga fayiro katende nakunoonya abaana nabakukwasa ne bamukwata aguma nakuteekako fayiro abaana nabakunyweza ne bamukwata bajja bakwata obulamu bwe mubukendedde ebikolwa by'effujjo mubikendeeze 2 omukazi omukulu omuyivu kubayita AIGP Elizabeth Kutesa yagenda mu kooti amazima naawe obujulizi n'agamba nti Dr. Besigye yakwata omukazi naye twapanga bipange omanyi fayiro tulina kye twagikwatamu sala ba police bemuteeka mu disciplinary court oyo bamukulizaawo Ali France yakiikira police mu Interpol yeyo kale police tuli benkanya obo benkanya tubusomera wa ne mugenda ku kubo ne mufunayo omuvubuka nga Nixon obo wa pichi oyo senior officer Faizo Katendo muyaye wali Nansana oyo nayo SPC namala mwogera ko nenoka mwogo SPC nabagaba naye mulinde abagayaye kati mbyogedde mujje mu nkwate emisanga egiriyo Ondana Lufenya ndawa siveyo banayogana mwe namba kuutira mubeerenga mutedeka liso George kusonga zino ene enkola y'okuyiganya abantu eno